olane fesa ye kibakoze bo dozi batuwadde ya sukali wanyi anti buli omwa wa sukali akayisa akeeko kakali buli amala okufuna dozi yayingira taata tweyanziza ate tonadda ku olwo mukulu we tukoze bulungi okusinga okudda ku bikwate mukulu tutwala empola ate lwaki ani ekyo kyeyongedde abange tujiddwa sebo kitange omusawo ono ffe twava mu byomubaasa kubanga omuntu omuwa ebbaasa ne bagamba nti omuwadde enguzi kati ze ntandikire mu nguzi yakikwata genda olye kusereza omugagga oziwuli ozikira ate ezo ndeeta abalala nkwongera endala konolaba abalala ejjamu kimu ekiraiomubeba oyagala kumpulira wano abalaba naawe ndeka za mu bisomo omulimu guno gwokoze obukoze ku lwani ku lwa muwala wange ani muwala wange kwakunda enjo abange kubomugalo tweyasenye kakati nokibaga ngokiriwe kiri mwana mulezi ni mama ngalo bitabulungi senga sonko tuleko wano katono besima tusonyiwa senga sonko tulemawo katono ajita tajiwomya tufudde segera kubakira mugole gundi bigambo kakati kola bwoti kwata akazindaalo kawe taata wuli atudde mu ntebe wali akuyitire enjo naawe okkirize nti abantu bayina ebirungi biri mu nsi tuuza omwana mulenzi eyo wali otegewe nyiri kwemantu oleta omugole wano ekyo mukikubira engalo ez'amaanyi ennyo aluna leeta nkuterekere aluna nze muganda we yasigala ku nsi leeta nkuterekere sente tofaayo kitono nnyo ngenda kuwa sente katwanguye oba nazaalwana kiki kino nange mukama simanyi gyeyansuula onawuliriza obufumbo bujja kulema okitegedde nze nkyasinza okwogerwako naye ngaebyogerwa byonna si bituufu amiina nkwagala nnyo akalabo kano ntandikwa oyingira akalabo ke bakuwadde kale waliwo nogobawa bodaboda naye neyeyagala naye mulabe enjo mumuwe engalo ez'amaanyi nnyo ntandikwa abange bulira engalo ez'amaanyi nogaba ebirabo manye okugaba ekikano kyentuuseku owange taata kalabo bulabo bajja kuwaayo bino mugubire enjo engalo abalala bagwambuuti yakudde ebintu nkuwadde bino byebiwandika ebikwogerako bwenaaba ntegedde bulungi amanya go nga tugenze njaka kukyusiza wangi taata otuwenyeza abafere b'ekibuga abalala bazirirako looni neferekanya gituweddeko nkutaddeko empeta eno nga ntegeeza nti nkusibidde wano mpaka bwe tunagenda mu kyaki okuba akafaananyi oweewo okomadde omuyita bebi muno mulimu ebikusaana era njagala obitwale munju wegezemu onaakootabindi wangi enjo abiwanyi metroni ebirwa entamutuusa bire bitamutuuka bya meetu wangi oyagala kwegasa yakwata ekyo yabakampa yaturuga mubazi nkwebaza kwebaliza ddala From the bottom of my heart, you get it. Tweyazenye.
engeri